Atukuumye ffenna atweka ngo tyasumuka ogw'obulamu. Twebaza Mukama olw'ekisa kye kyatuwadde tugabirira mu kulya ne mu kunywa. Erinnya lye kuluduzo olw'ekitiibwa. Mpozi meebaza bonna betubadde nabo nga tusinza ate bwe tukyasinzaamu nammwe oluganda okwetola ebifo eby'enjawulo. Muganda wange Samu Kakande nkutumidde, muganda wange Kisekka naawe bw'otyo nkutumidde. Tusobodde okukuŋŋaanamu naffe naye Mukama mwebaza kubanga kuumidde gy'oli ate wamu n'abeewuwo. Abaganda bannyinaze baganda nga bali Seguku nammwe mu ngeri yemu batumiddeko mwebale kubanga musinza. N'ebifo eby'enjawulo brother Noyoshima naye mutumiddeko. Mukama akuwa omukisa. N'ab'ekyetu mwenna mwe batumidde mwenna. Tugenda kubanga tutandika pulogulaamu yaffe ey'obunnabbi akawungeezi k'olunaku olw'eggulo lwa leero. Tebona kufuuka kawungeezi naye tugenda kusooka n'okusaba ate tulyoke tutandike ebyokuyiga byaffe eby'olwaleero. Katonda ffe tukwebaza kubanga tuli balamu lwa kisa kyo, tukwebaza kubanga tuyigirize ekigambo kyo n'otusobozesa okujja okigabanako n'abantu bo. Sanga tukwegayirira otubeere mu byonna, otuluŋŋamye era otukuume, omukisa gubeere wamu n'abantu bonna gye bali ate n'ekifo kino tukusinze okuweereza tusituliriza mu TV nawe walabye omukisa oguva gy'oli obuweereza buno. Beera munaffe mu byonna bye tugenda okukola n'ebinabaawo ebiseera ebinaddako. Omwoyo wabeere nga aluŋŋamira nga atuyigiriza kuba Yesu Kristo omukozi waffe. Pozi mukwano gyange abala pulogulaamu eno tugenda kuba nga tutandika bwe tutinga bulijjo olwakadde kaba katwala sipiidi. Tugenda kuba nga tutandika ku lutimbe nga bulijjo. Bwe tunaba tusobodde oba oli awo nga mulundi oguwedde mu dakiika nga 4 awo nga zituuse oba 3 tujja kuba tukwatayo amasimu nga 2-3 ate tusobole okuba nga ate pulogulaamu yaffe tugiwunzika bwe tutyo. Tugende ku lutimbe tutandike nga bulijjo. Mpozi entakera nze nga mbalaga ekifaananyi ekyo ebyo byonna byonna byayita era emirembe gye gyaggwako, wabula tuli mu kiseera ekisembayo eky'obugere buno 10 etuze tuyiga entakera nga tuyiga obunnabbi buno eno. Obugere obw'10 ebulambika ebyafaayo by'ensi bye tutuuse mu kiseera kino eno oba we tutuuse. Pulogulaamu zaffe zino tuzirikodinga, sijja kulema bajjukiza abagala recording zino musobola okubanga munkubira ku ssimu eyo awafuta okuyiga nga tusabiiti eweddeko naddala mu nnaku endala tusobola okuba nga tusharinga ebigambo bino mubifunako okubiga batasobola kubifuna aba bagala okuddamu okubiwuliriza nga abalala mutera okuba essimu. Muganda wange w'ebbaale Bugere naye nkutumiddeko erinnya lyo ndyalidde nenja kulijjukira. Mpozi bwe kityo ekifaananyi kya Danyeri ekibumbe bwe kityo bwe kifaanana oba bwe kyafaanana nga Nebukadduneeza akyolesebwa ne Danyeri n'addamu n'akyolesebwa n'akiragibwa n'amakulu gaakyo. Tuze tuyiga ebigambo ebyo bulijjo era tulaba nga ku nkomerero ejjinja likuba ekibumbe ekyo lifuuka ebisusunku era nga biggwa amakulu obwakabaka Katonda nga bukuba obwakabaka obw'ensi eno nga busaana Mukama asaba obwakabaka obutagenda kuvaawo. Erinnya Seventh-day Remnant Adventist Protestants mpozi nga bulijjo ntera obbalaga erinnya eryo. Tuli basajja abakuumi ba sabbiiti n'abakyala abakuumi ba sabbiiti ate era nga ekanisa Katonda yasigalawo ku ezo eziri mu nsi entono ezibuli ekigambo kya Katonda manga geetoolodde oba gali mu nsi yonna. Ate nga tulindira Kristo okujja ku mulundi ogwokubiri n'ekisembayo nga tuwakanya obulimba bonna n'enkola zonna ezitali za Katonda ezikolebwa ebibiina ebiyita ebikristaayo. So mbeera efaananako bwetyo we are Seventh-day Remnant Adventist Protestants bwetyo bwe tuli mu bigambo bino eno bye tubuulira. Tujja kudda ku lutimbe twongere tulabe ekiddako. Mpozi bwe tuba tweyongeddeyo olunaku olwaleero tugenda ku kitundu kyaffe ekyokusatu ekigamba The Remnant, Woman and Dragon. Tulaba mu ssula 12 bwe tuze tusome entakera mu bigambo bino eno kitabo kyakubikkulirwa essula 12 olunyiriro 17 Bayibuli ng'egamba mu kitabo ekyo mu lunyiriro 17 bagamba and the dragon was wroth with the woman. Ogusota gwasumulwa omukazi. Tuze tukiraba ogusota ye Sitaani. Omukazi ye kanisa tugenda okwongerakolako mu maaso awo and went to make war with the remnant of her seed. Negenda okukola olutalo n'ezzadde ly'omukazi which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Nga kwatebegere bya Katonda balina n'obujulirwa bwa Yesu Kristo. So ekanisa eno yasigalawo omulimu gwayo kwe kwata Mukama bye yagiragira Yokaana 14:15 oba yagamba if you love me keep my commandments. Ebiragiro bya Katonda tubimanyi biri 10
ate era nga tulaba n'ebiragiro ebyobulamu Mukama byatuwa mu mateeka g'ebyobulamu okulaba nga tubeera n'obulamu obulungi okwegenderezamu kulya n'ebirala ebiringa ebyo naye ebiragiro bino 10 omulina olunaku lwa Ssabbiiti olwaleero olutukuvu Mukama lwe yalonda mu nnaku zonna 7 n'agamba olunaku n'olusembayo naye n'aluwa ekitiibwa n'aluwummulirako so ebiragiro bya Katonda Yesu Kristo yagamba okulaga okwagala kuffe gye tuli tulina kuba nga tukwata ebiragiro bye byonna nga bwe yabituwa 10 obutalekaayo na kimu so kyovulaba nti ogusota gwasunga lyo omukazi kubanga ye lutalo lunene Sitaani lwalina okuva mu ggulu yaleka amaze okubanga anyiiga bwe yabeera mu ggulu bwe yanyiiga n'ayagala okubanga asinzibwa Mukama n'amugoba mu ggulu kubanga Katonda yasukkulwa mu byonna ye muyinza wa byonna era yalina okusinzibwa n'amugoba n'amulekera ekiseera ekyekisooka okukyusa naye Yesu Kristo yassa omukago ogw'enkomero ku musaalaba ng'attiddwa eggulu oluggi lwa Sitaani ne luggalwawo n'abantu yasobola kusonyibwa forever and ever luli fixed ne wali n'ennyata kikisaasoboka so bwe yava mu ggulu n'asuulibwa ku nsi tulaba ng'asookera ku bajjajjaffe n'abakema okunyiiza Katonda n'akukola emize egitali mirungi ne balya ekibala Mukama kye yabagaana kaawa tulaba ng'atambula n'anoga ekibala n'akira ntwaleko n'omwami we n'alya so mu beefaanako bwetyo tulaba nga ayita mu Kayini n'atta Aberi era tulaba enkola ze nga zigenda mu maaso etteeka lya Mukama in fact lyali okuva ku lubereberye kyovudde olaba nti Kayini we yamala okutta muganda we ekibi kyamulumiriza which means there was a commandment that thou shalt not kill era abana b'Isirayiri bamala okubulubuuta emyaka emingi maze okulwa mu Misiri ebbanga eriwera tobanga Mukama abagamba abajjukiza ne Ssabbiiti yagituuka n'agamba jjukira olunaku lwa Ssabbiiti okulikumanga lutukuvu baali beerabidde ebbanga ddene nga bali mu nsi batamanya Katonda Mukama addamu n'abawa ebiragiro ebyo mu lugendo nga batambula n'abiwandiika ku bipande eby'amayinja n'abikwasa Abaleevi ne babiteeka mu ssanduuke munda tulaba nga n'ebirala bingi nnyo byabaawo naye mu byonna Sitaani wamala okuva mu ggulu ng'agudde kyeyafuba okulaba ekinene nnyo nga akyayisa abantu empisa za Katonda bantu bawakanye Katonda babeere in open apostasy against God's word so Mukama mu kisa kye kingi mulembe azze n'abantu be ababuulira enjiri Banuwa baaliwo Baluti baaliwo Musa baaliwo bangi besinza kuddamu abatume nabo tubalaba nga babuulira Yesu Kristo yennyini Yesu tukira n'ajja n'akola omulimu gwe tulaba ne mu kisa kino ekisembayo Mukama asitula abantu be n'abalaba nnyo betuze tuyigako abasituka Balutha n'abalala bonna baganda mikwano gye Banox n'abalala bonna Balatima bazze bakola omulimu gwe gumu nga ba exposing obulimba okuyisaawo ekigambo kya Katonda okulaba nga kirabo kigenda mu maaso mu kiseera ekifaanako bwe kiti tulaba nga mu kiseera kino kitulimu still Mukama asitudde abantu bakola omulimu gwe but people in every age bagala smooth message okubanga yebagambibwa tebagala message esobola okubanga ebayamba okuzuukuka n'okubalabula akabi akolekedde ensi newankubadde nga si byangu ebijja ne Mukama alabula abantu bwe tudda ku lutimbe tulabye ng'omukazi ekkanisa gusota gumusunguwalira katudde ku lutimbe ne ugenda okukola n'omuzadde eri abasigalawo kitegeeza nti wabadde portion ekola ku Mukama kyayagala ne wabaawo abagwa ne kubako paati esigala ng'ekyayimiridde ku musana gwa Katonda so ekigambo kigambye nti and the dragon was wroth with the woman katudde ku lutimbe and went to make a war with the remnant of her seed which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ bwe tugenda maaso koze nga tuna kugenda maaso malija balagako ekibuga kya leero omulamu gwakyo omukulu naye mujjukire ebiseera ebyayita baganda baffe Nuwa ng'abuulira enjiri ng'akola omulimu gwe muganda we Kato Patrick Mukama akuwa omukisa webale kubanga kwoli bwe tugenda maaso tulaba Mukama yakola omulimu gwe ng'abuulira agamba Nuwa azimbe eryato nga tuyinza okulaba ebinyonyi byayingira mu lyato nga bw'oyinza okulaba Mukama nga byawulira eddoboozi lye ensolo zonna zayingira nga Mukama bwe yateesa n'agamba Nuwa ziyingire ennongofu 7 ezitali nnongofu 2 ekyavaamu ng'ekiseera kimaze okutuuka bimaze okuyingira ziwulira eddoboozi abantu baganye ne Mukama nga amaze okuyingiza Nuwa ne banne amataba gatandika amazzi gafuuta okuva wansi ne gambuka ne gakasuka enjazi mu bbanga mulabye ebigambo ebyo amabegaawo mulaba ndowooza gakasuka enjazi mu maaso mu bbanga gaweza okulaba ebigambo ebyo ku lutimbe nga obusungu nga Mukama ekiru kye kikka ku bantu abatatya Katonda nga Petero bwe yatugamba Mukama ensi abantu edda abatagondera ekigambo kya Katonda Mukama teyafukako ekiru kye so obusungu bwa Mukama ne bubuuka ku nsi y'ekiseera ekyo n'esaana omulembe mulamba nawonya abantu 8 ku nsi ennamba mu kiseera kino kitugendamu ng'ensi obwononefu bweyongedde Mukama agenda kuddamu akola ekintu kyekimu tulaba ndowooza abantu baayagala okubanga bataasibwa but it was too late bayagala okubalaba nga bawona obusungu bwa Katonda n'ekyakikeerezi baganda banga bala programu eno
so mukama nga akyegayirira mu kiseera kino kitulimu yegayirira tukole nga obudde bukyali enkya tewajja kubeerawo budde oba essaawa eziddako ziyinza obutasoboka kubeerawo obudde bw'olina kakati budde bw'olina okukozesa okulaba nga okola mukama kyayagala kubanga ekiseera ekyobutasobola kukola kijja yesu kristo yagamba mutambule nga obudde bukyali misana ekiro kijja mutayinza kukolera butayinza kutambula ng'ekizikiza kikwatidde mu kkubo so baganda baffe mulaba bali nga babuyana bayagala nuwo okuddamu okubabulira ku ddoboozi lye eryekisa eribulabula nga tebakyasobola ddiwulira nga forever ligenze wabula okulaba nga ddumu yaabwe etuukiridde si ye yokka luti mu biseera bye tulaba omuliro sodoma ne gomola nga gusaanyawo ekibuga ekyo ne gukifuula omuyonga mukama yakasa balls of fire zaava mu bbanga ezigwa ku kibuga sodoma ne gomola ne kisaanawo ne kisirikka olw'obusungu bwa katonda nekifuuka omuyonga kyonna nekisaanawo era mukama n'ataasa luti ne banne ne famire ye naye ate kyannaku nnyo ne mukawuti teyasobola kutuuka kusimattuuka mu lugendo nga dduka so olugendo lwe tutambula si lwakuzanya mukama agamba nti kino nkikyawa agamba nti tokkisa kimu n'abatakkiriza yawukana n'abatakkiriza mukama tasaaga twalabako ekizampi emabega isirayiri mukama amaze okugamba yerusalemu nti efuuse ekifulukwa mukama agirisa ekifulukwa basigaza forms of worship naye mu kusigaza engeri z'okusinza tekyabasimatusa tekyabataasa busungu bwa katonda yadde mukama yaba obubonero limu labanga kino nga balabula tebasobola kulabuka na kuzuukuka naye byabatuukako byebiriwa baazikirira baafa era tulaba Looma amagye ga Looma enkafiiri nga tenaba kufuuka Looma n'ensomi gaabatirimbula olw'obujeemu bwabwe mukama n'abateera omukono gwa sitaani ne gubakolako nga bwe gwayagala olw'obujeemu bwabwe naye nga Yerusalemu bakiprayizinga byonna byonna ng'oyinza okubyogera nga balaba kibuga kya katonda tekiyinza kuzikirizibwa era bagamba nga this is God's own city it cannot be destroyed ate ekyasinga n'obakanyaza emitima ekyomuzo bwe kyayimira basimba bendera ya Roma ey'empungu mu ttaka ettukuvu ekyaddako kyekiriwa amagye ga Roma ne gagenda naye nga waliwo ekyabatwala kubanga mama oli yali mulwadde Sestius so nga tebasobola kudda kubanga balinda mukama omusajja na withdrawing ne baddayo ne baza mukama bataasizza mundi ogwokubiri nga titazze okuzikiriza ne balowooza nti bye bimunge ebyaluli kumbe baali bazze kusaanyawo nga warning yamala dde okuyita mu kiseera kino kitulimu abantu bangi balabulwa balaba ebintu biringa eby'emirembe kubanga basigaza ebigambo birimu this is God's own city this is God's own church cannot be destroyed basigaza ebigambo ebyobulimba okubafulatalinga okulaba nga babuzaabuza baleme kuzuukuka naye kyannaku nnyo abantu bangi bajje kuzuuka when it is too late nga teko kyali option irala yonna katudde ku lutimbe tungere tulabe ebigambo bineeno nga bwe biri bwe tudda ku lutimbe tungere okulaba ebigambo bino tulaba nga Sodoma kisaanyizibwawo mu ngeri yemu mukama nga asaanyaawo naye mulembe guno gwe tulimu ebikolwa byonna ebyaleeta Sodoma okubanga zisizikirizibwa tulaba bikomyewo era mu byo mu kiseera kyaffe kino emiyaga mingi ebizibu bingi bigenda maaso mu nsi enkuba yatonye abantu bangi nebeeralikiriza olw'omuyaga ogwagibaddemu n'omuzira naye kino kyakituuza kubonyabonya omusanvu bigenda okufukibwa tewali kyabituuseeko obukambwe bwabyo nakweraliikirira na ntiisa n'ebibaako so tulaba nga ensi erimu kotabanguka ebizimbe bigwa miyaga gikunta ensi teteredde unrest emiyaga entalo zigenda maaso zirwanibwa naye abantu beebase okwekalakasa strikes abantu bekalakasa ensteteredde police erwana n'abantu batwala ne police so there is unrest in the world naye nga byonna bigenda mu maaso mukama abantu be bali abasuubiza ebigambo bitagenda mpozi tulaba coronavirus naye tulaba nagwo mutawana gulyawo guzinzeeko ensi era bintu bingi nnyo amateeka mangi agajja agatagenda kuyimirira kubanga coronavirus amweta mu plannings nga balina amateeka ge baagala bayiseewo okulaba nga benforcinga naye mukama nga bwali owekisa tulabuddwa tutegedde ebigambo bino nti biri planned waliwo hidden agendas coronavirus hidden agenda mulimu oba ekigendero enkola entuufu eya coronavirus yakulanga benforcinga national sunday kubanga luli zona ze ba raising zilidinga kulaba nga ba institutinga national sunday nga nze mbagamba ebigambo bino entakera ate nga tumanyi sunday is the mark of the beast tuze tukiyiga entakera omwoyo nabbi bayibuli n'ebyafaayo nga tulambika ebigambo bino nga ge mazima so ate mu kiseera kyaffe kinene tulabanga agenda ze batwala mu maaso niyo oli order batekebwa kuva dda kati yegenda mu maaso tweyongerayo tulabanga mukama n'ebigambo byatugamba mu kitabo ekitukuvu bayibuli mu kitabo kya Yokaana essula 14 olusoka paka ku lunyirwa lwa kusatu agamba let not your heart be troubled
abantu bakatonda nga balindira abasigala the remnant of the seed of the woman. Bible egamba let not your heart be troubled. Mtima jamu tejeralikira. Ye believe in God mukize katonda, believe also in minage muzikirize Yesu Kristo yayogera bigambo bino. In my father's house are many mansions. Munyumba kitange mulimu ebifo bingi. If it were not so, senga tekibadde bwekityo, I would have told you nandibadde mbagamba. I go to prepare a place for you. Ngenda kwateekerateekera ebifo. And if I go, era bwe ngenda, and prepare a place for you, okuteekerateekera ekifo, I will come again, nja kudda nate, and receive you unto myself. Mbatwale gyendi. That where I am, there ye may also be. Nti gyendi namwe mulyoke mubeereeyo. Mukama agambye nti bino nga bigenda maaso mu nsi. Ensi ng'emukatabanko yeeraliikirira, endwadde zigikuba. Mukama agamba let not your heart be troubled. Emitima gyaffe, omutima gwaffe gweme kweraliikirira. Bwe tukkiriza Katonda ne Kristo, tubeere at peace. Tubeere n'eddembe mu mitima gyaffe. Kubanga Mukama agenda oteekateeka ensi esingako bulungi mutugenda okuwummulira. Kyeva olaba nti wali Bayibuli egambye nti mu nnyumba kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu. Yagenda okuteekateeka. So bino ng'ensi eri troubled yeeraliikirira, temanyi future yaayo bwegenda kubeera, tomorrow bwe yeneebeera. Katonda abantu be bo bali mu mirembe kubanga bamanyi nti ateeseteese ekisingako obulungi eri obulamu bwabwe ajja kubawummuza mu nsi eno ey'emitawaana emingi. So Bayibuli kyevudde egenda maaso n'egamba mu kitabo Mukama ayongera n'atubuulira mu bigambo ebiri mu kitabo ky'Abasalonike ekisooka 4:16 agamba nti for the Lord himself shall descend from heaven. Kubanga Mukama nyini agenda okukka okuva mu ggulu with a shout, with the voice of the archangel, n'okugera waggulu n'eddoboozi y'amalayika omukulu, and with the trump of God, ekkondeere lya Katonda, and the dead in Christ shall rise first. Nti era abafiira mu Kristo bagenda okusooka okuzuukira. So essuubi eryo tulina abantu ba Katonda lituwa okuguma n'okubeera mu nsi nga tukola Mukama byayagala. Abapamaki ensi eyinza okutunyigiriza, mitawaana mingi egiri mu nsi egitumalawo, okweraliikira naye ebirala bingi nnyo ne Mukama bwe tusoma ebigambo bye naga titweraliikira mitima gyaffe tugume ebina nga bigenda mu maaso. Mukama yateekateeka ekisingako obulungi. Mbeefaanako bwetyo tuba tweyongeddeyo. Mukama agambye nti yennyini agenda kukka okuva mu ggulu. Basalonike bw'atugambye 4:16 nti n'okugera ggulu n'eddoboozi y'amalayika omukulu n'ekkondeere lya Katonda nti abafiira mu Kristo mwatwe bagenda nosooka okuzuukira. Tusitule wamu ne Mukama waffe twaliwumbira ebyo mu bbanga okubeera naye emirembe gyonna. Emyaka 7 tugenda gimalirako mu ggulu. Kwensi emaze emyaka 6. Then emyaka 7 gye myaka 1000 egiweza 7 tujja kubanga tugimala wamu ne Katonda waffe kubanga ekiseera kiwedde baganda bangala ba programu eno era tusuubira bingi mu nsi muno kubanga ensi yeetuuse ku nkomero yaayo. Bwe tuyongera Bayibuli egenda maaso n'egamba mpozi tulaba abantu bangi basinza naye ng'ate okusinza Mukama si kwasiima. Abantu basigaza forms of worship, basigala kwogera bwogezi ku linnya lya Katonda. Tulaba devil worshippers abasamize basamira. Naye Sitaani amaze otegeerayo abantu abasamize bali mu kusamira bakola ebyo n'ebyomuzizo. Obukafiri paganism bamaze bagijja mu bukafiri bagingiza ne mu makanisa agagamba nti gasinza Katonda naye batereeseyo obusamize ne babusuddeyo. Sitaani akoze omulimu omulala gwe guli waabwe amaze okutwala abamu openly gyali abaanajja n'abawuddisiza mu galinga makanisa. Naye nga gakyawa enkola za Katonda bawakanya enkola za Katonda. Yesu Kristo yagamba if you love me keep my commandments. Kyovala mu kitabo kya Matayo 15:1 Bayibuli egamba but in vain they do worship me. Ti abantu bangi basinza ne basinza in vain. Teaching for doctrine is the commandments of men. Nti nga bayigiriza enjigiriza nga biragiro by'abantu. So abantu bangi basinza, yes abantu basinza era ogamba kusinza abantu basinza. Naye ng'enkola n'engeri basinzaamu Katonda si bwe yalagira. Olw'obutaba kitiibwa mpisa ze nabikolwa bye nabiragiro bye. Kyova Yokaana yagambye nti if you love me keep my commandments. Owanga tulaga nti Mukama tumwagala ayagala kintu kimu kyokka, to obey his rules, his requirements, to follow his principles. Mukama kyayagala kyokka, to keep his law without excluding any point. Kubanga ziri 10 points ezo naye katayagala tujje mu point n'emu bweti zonna zaagala ne sabbiiti mweri baganda bange. Bwebanga okyawa obubbi n'obwenzi, okyawa okutta, okyawa okulimba, obutaba abazadde ekitiibwa, Mukama ne sabbiiti ekyali in effect okubanga ekole etuukirizibwa obanga Mukama tugisaamu ekitiibwa nga bwe yalagira. So Mukama agambe but in vain do worship me. Bayibuli eno tugisoma baganda bange naye abantu bangi bakisigala gikwatanga bipapula nga kintu ekiri common ekya bulijjo. Ne Bayibuli Mukama yagiteekawo okuvamu omusana ogutumulisiza mu nsi mwe mutuli ekutta ekizikiza. Naye abantu bangi badde gidayivatiza ojja ku mulamwa gwayo omutuufu.
Otwa tugenze maso tusoma Bible egamba bigambo mu kitabo kya Yobu 28:28 ne kubikulwa 14:7 Bible egamba and unto man he said yero omuntu yagamba behold the fear of the Lord that is wisdom ntiraba okutya Mukama agoge magezi and to depart from evil is understanding no kuva mu bubi kwe kutegeera kyabudagala maso nagamba mu kubikulwa 14:7 saying with a loud voice malaika ayogera ndobozi dene fear God tya Katonda and give glory to him n'ekitiibwa for the hour of his judgment is come kisa ky'omusango kituuse worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water timumusinze yakole eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensolo z'amazzi Mukama agamba okumutya okumuwa ekitiibwa kyewuunyisa ebigambo byonna bitusoma ng'amaze okugamba tumutisiwe ekitiibwa tumusinze yakole eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensolo z'amazzi tubisanga ebigambo mu kiragiro kya kunesi kyesinza okukyawa. The fourth commandment of the Sabbath yemuli nti for in 6 days the Lord made heaven and the earth and on the seventh day he rested and he was refreshed. So Bible mu Isaya gamba tonna mya Katonda atakoowa sinti yawumula nti akooye nedda naye yali atulekera ekyokulabirako kyavudala nti agambye nti mutye Katonda muwe ekitiibwa ekisa ky'omusango kituuse mumusinze yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensolo ez'amazzi ebyo nabyo ebigambo tubiraba nga biri mu kiragiro kyakuna bw'ojjamu ekiragiro ekyokuna mu bigambo bya Katonda Bible egifuula any common document ekiteeka lya Katonda lifuuka any common document kubanga authority ya Katonda yagiteeka mu kiragiro ekyokuna naye kyesinza okukyaba baganda banga program eno kyesinza okuvumira n'okulinnyirira olwokubanga omwana ow'okwonona Papa yasalawo okukola omulimu ogwo ne Constantino omulabe omukafiiri ne bakyusa enkola za Katonda ne batandika okukola enkola ezaabwe ne bava ku mulamwa gwa ekigambo kya Katonda naye abantu Bible Mukama atugambe but in vain they do worship me ne basinziza bwereere teaching for doctrines abayigiza enjigiriza the commandments of men abiragiro by'abantu olwanga nti volume ntono ne volume ndaba yeyo baganda bange bwe nsuubira naye bw'olyawo ebe ntono banajjongezaako maasawo katono nnyo kabwe tugendayo maaso ntoyongerayo Bible egamba ebigambo bino tubiwulirize ekitabo ekiyitibwa Spirit of Prophecy volume nansonyamu katono Spirit of Prophecy volume 11 volume 1 page 11 yagamba bwati the testimony of Jesus obujiro bwa Kristo said the angel to John Mukama yagamba malaika yogera eri Yokana is the spirit of prophecy ye moyo w'obunabbi kubikulirwa 19:10 it is the keeping of the commandments of God wakume ebiragiro bya Katonda and the recognition of the revival of the spirit of prophecy by the remnant church ndi n'okuddamu okuzuukuka okw'omwoyo w'obunabbi nga ekanisa eno yasigalawo yezuukuka all the Christians of the last generation that stirs the ire of the dragon pozi ekanisa yasigalawo the remnants of God bebo ababulira bebali kugonizing okugolokoka reviving okuddamu amaanyi okw'omwoyo w'obunabbi nga ekanisa yasigalawo remnant church oba remnant people bano bayitibwa the Christians of the last generation abakristo abo mulembe guno ogusembayo the true Christians not the nominal Christians the so-called Christians who are 7 women of Isaiah chapter 4 banenga bali amere yawe bambala byambalo byawe bogera bigambo byabwe bayigiza njigiriza zaabwe nenga bayita ba Christians not the so-called Christians but the true Christians of the last generation that stir the ire of the dragon abaganda okugolokosa n'okuzuukusa ekiruyi ky'ogusota Setaani olwanjira gye tubuulira kubanga tesiisiriza kazigo tesiimibwa nkuyanja y'abantu Mukama agamba nti abaasigawo the remnant of the seed of the woman bagenda kubanga babuulira enjiri egenda okugolokosa obusungu bw'omubi kyobala mu kitabo ekiyitibwa Gospel Workers obanga nasoma testimony esooka page 8 agamba bwati I saw that it is not a light thing si kintu kyangu nnyo oba kitono nnyo to be a Christian okubeera omukristaayo
abantu mbalozo obukwisa kwetimba bwetimbirinya. It is a small matter to profess the Christian name chango kwete omukristayo, but it is a great and a sacred thing to lead a Christian life. N'ekintu kitukuvu era kyamaanyi nnyo omuntu okugamba nti leading obulamu bw'ekikristayo. There is but a little time now to secure the immortal crown. Abaluga tulina ekiseera kitono nnyo okusecuringa engulu etawotoka. Abantu bangi beetaaga okutegeera abantu abangi beetaaga okutegeera nti Mukama ayagala obukristaayo bwaffe bubeerenga buli in works mu bikolwa, not in words, not mu kweyita oba mu kukkiriza kwokka, but even works. Those are the fruits Mukama zayagala. Naye ono Mukama agambye nti abo ukana bayogerako abagenda okubanga bakola ebiragiro bya Katonda era nga balivayiviza omwoyo bonna betulaba Ellen White yalivayivingibwa mu bitabo bye yawandiika. Mukama alaba okulivayivinga ku mwoyo bonna by'oku gwe yasitula kulanga azamu ekkanisa amaanyi yabasigalawo. Tulaba ng'SDA eterokeminga nti it is the remnant church. Naye Mukama agambye the remnant church, these are the Christians of the last generation that stay at the eye of the dragon. Abagolokosa obusungu bw'ogusota Setani. Nga ogusota ogutujjukira ensolo yetudde ku bwakabaka ku ntebe yaagwo. The purpose tulaba Revelation chapter 13 Bible ganti ogusota ne guwa ensolo obuyinza bwagwo n'entebe n'okufuga okungi. Era tulaba nga obwapapa butirimbula abakristaayo mu dark ages ekyo tuze tukyogera entakera tukiyiga. Batirimbula abakristaayo ne batuuka n'omusaayi okukulukute mu kiro kimu nga gukulukutanga amazzi naye nga batirimbula butirimbuzi. Binyo bajja bakola Papa Francis tujjukira wano nga yeetonda olw'ebikolobero bye bakola. Naye Mukama agambye nti obusungu buno obugenda kuba bugolokosebwa nate ekibiina kino ekisembayo ku buli omusana guneeno nga bugolokosa obusungu buno obw'omulabe Setaani olw'ebibi twali twamaze okulaba nga tulabye nga obwapapa bwekwatira mu kintu naye tumaze okulaba mu 13 ng'osoma n'ogenda mu maaso kubikulirwa alaga nga ate ensolo eyalinga omwana gw'endi erina amayembe ng'ag'omwana gw'endi ga Amerika yamanya neyogeranga ogusota Setaani dragon obusungu bwa Setaani nga nemayane neyogeranga Setaani nekoza amanya ag'ensolo obuyolubereberye obwa papa ge bwakozesa mu dark ages. So remnant church yegenda okuzuukusa spirit eyo kuddamu okubanga persecution egolokoka. Kyobula mu gisi mu kyalo agamba nti lwaki waliwo obutayiganya mu kiseera kino, lwaki fires of persecution zirabika nga zeebase ziri mu tulo, kubanga tewali njawulo wakati wa kanisa na nsi, biri mu tulu bali erimu. Ensi byekola ne kanisa byekola, tewali kyali kati lutalo. Kyobala banene ebibiina ebitaba enzikiriza batambulira wamu kati. Lwaki batambulira wamu? Kubanga ebigatta bye bingi, balina so much in common. Nga tujja XDA yawandika ne World Council of Churches akatabo kabaita so much in common. Akatabo kabaita so much in common kibawandiika mwayi mulimu ebigatta World Council of Churches ne SDA ebingi nnyo. Ne Trinity njigiriza ya bukafiri ya bukatoliki. It's a pagan doctrine. Trinity si ya bukristaayo. Mu Bible temuna kigambo Trinity kyandikwa ne mwoyo bonnabbi talina wayigiza ku Trinity. So enjigiriza za bukafiri. Women is to be pastors, to be leaders of the churches. That is apostasy. That is abomination. Mukama watu wayogera mu kigambo kye. So tulabanga enkola z'ensi ne kanisa bifaanagana, engeri ensi gye yimbamu gye yeyisaamu ne kanisa kati bwe zikola. So tewakyali lutalo. So the Christians of this generation abagenda okubuulira message ey'amazima egenda okustyinga up the ire of the dragon yeyo Mukama gyayogerako. That is the remnant church, not the so-called remnant people, the SDA and the other organizations. Naye ng'ate mwana wattu, that is bably proud that they are in a Rhodesian state. Naye Mukama asaasira abantu abali mu bibiina abalimbiddwa, ababuzaabuziddwa, naye nga abakulembeze bamaze okunyiiza Katonda bagoberedde ensi bakola ng'ensi bwekola. Katudde ku lutimbe twongere tulabe ebigambo bino ebiddako bwe tuti katweyongereyo. Bwe tweyongerayo Bayibuli egamba ebigambo mu bonnabbi ne Bayibuli twongere tulaba nga Mukama agamba Isaya 5:8 abantu abasembayo bano remnants 5:12, and they that shall be of thee abali b'omukazi shall build the old west places, the remnant of the woman bajja kuzimba ebifo ebyedde byayonoonebwa. Thou shalt raise up the foundations of many generations, bagenda golokosa emisingi gy'emirembe mingi. And thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of paths to dwell in. Bagenda kubiyitibwa abazibi bakituli. Tulabetekana Mukama yakubimu ekituli nga bajjawo sabbiiti. We are repairing that breach by exposing the wicked man of sin who did this apostate work.
against the commandments of God. So, we are repairing the breach. Everyone who preaches the true message of God, he or she is repairing the breach. And you cannot preach the true message of God when you associate with the apostate church, the SDO of General Conference. You cannot preach this message. Kubanga tujjukira tulaba abasumba baayo tujjukira omusajja ono ayitibwa anja mujjukira erinnya Sebagala, Pastor Sebagala, Ivan. Yagamba nti they cannot deal with a small matter like purpose like Catholicism. It is a small matter. Nejjukira obunabi bujjogera ku basonike ekisooka essula ey'okubiri eyogera ku nsonga y'emu noga nti it is a small matter. Revelation chapter 13 eyogera ku nsonga y'emu. Revelation chapter 14 ensonga y'emu. Revelation chapter 17 nogita small matter tulinge n'ekibi without dealing with the man of sin. What a shame. Chakuswala muganda wangala program eno nawa achabivinga mbasajja abo. These are the Jesuits. These are Catholics in the government of SDA. Basigaza linnya na kukiriminga kitu. Yet they are not. Katugene maaso mukama agambye aba Yesaya 5:12 agambye nti bajja kuzimba ebifebyedde ebyazika ebyayononebwa bayitibwa baziba bituli baziba mukubo agedda g'okutulamu. Bwe tuyongera Bible egenda maaso negamba katuyongera agamba bw'ati. Mwisabe kitibwa kubikulwa 12:17 agamba and the dragon was wroth with the woman tumaze okusomawo. Agenda maaso agamba 12:9 dragon twagisoma ku mundo gw'edde serpent, the old serpent, the devil, the Satan, which deceiveth the whole world. Alimbye ensi yonna taze open nayise mu mikutu gye egy'abasumba n'ebibiina ebyenjawulo n'abantu ab'obulimba bazayitamu kulanga awabya abantu. Agamba nti he was cast into the out into the earth, yasulibwa ku nsi, and his angels malaikabe were cast out with him because of apostasy. Bwe yakka ku nsi natandikirawo obujemu bwe still n'abupromoting n'abutwala mu maaso. Bwe tuyongera Bible egenda maaso n'egamba ebigambo bineeno tulaba mboza tujjukira Papa ali proud okukyogera mu Associated Press. Tujjukira September 2018 yayogera ebigambo bino openly ne mawulire nga gamu recording n'agamba I am the devil next to Johnny Paul. Tulaba mawulire ago mugene muganonye 22 September 2018 mwaka guli eringa COVID tanaba kutandika COVID-19 tanaba kutandika mwaka ugonga gugwako yayogera ebigambo ebyo. So bwetwagandi this man omusajja ono atudde ku ntebe ya Satan nga ebya Bible bwennyonnyola mule mugamba we are attacking your organization. Is not we are not attacking but we are speaking the truth. Agenda maaso n'agamba ebigambo bineeno pozi twalaba waawo tujjukira sijja ku lwawo lwakadde twamala okulaba ogusoto ogwo Stan baguzimbamu ekizimbe okunana St. Peter's Square mugulaba ekizimbe ekyo nemagala gamba byonna ngamumiza okubira by'omusota bakizimba muto gwa musota twabira omundi ogwedde nga biyitamu lukwakwayo kubanga twabiraba sijja biddamu nnyo naye bwe tweyongerayo mulaba ndowooza n'oyingira mu kizimbe ekyo ng'oli mulyango olaba ndowooza omusota ngukutumidde abalaba abekutimbe nga mulaba ebintu ebyo mubiraba ndowooza. So abantu bali muli batudde mu kamwa k'ogusota abamuto gw'omusota, which means they are controlled by the devil. This is the man who calls himself the vicar of Christ. Yeita musigira wa Kristo ku nsi, but he is dealing with the enemy of Christ, the devil himself. Katuyongere tugende maaso baganda bange. Batuyongerayo agenda maaso n'agamba katumala okuvaawo awo mpozi nga tuyongeddeyo okusoma tulabanga Bible eyogera mu kitabo kya Isaya 27 olusooka ngayogera ku mukazi sole ku gusota the dragon, that old serpent ogwasungwala omukazi. Isaya 27 olusooka kyavudde agamba tujja kujja okukontaktiza abantu basomero ebigambo ebyo tubisomere wamu. Agamba bw'ati in that day mu lunaku olwo the Lord with his sword and great and strong sword shall punish Leviathan, the piercing serpent, even Leviathan, that crooked serpent, and he shall slay the dragon in that is in the sea. Pasi tujjukira ebigambo bino ebisembayo tulabye ogusota Mukama ge mu lunaku olwo agenda kugusanyawo n'ekitala kye with his sword agenda kuguzikiriza. Agambye ogusota ogwo ogunene ogwedda oguzibwa ennyo Setaani gwe tuze tuyigako. Agambye nti ogwo oguli mu nnyanja in the sea. Tuze tuyiga ku Bikulu 17:15 Bible egamba nti amazzi ge walabe bantu. Ogusota oguli mu bantu oguli ku nsi kuno Setaani Mukama agenda kuguzikiriza n'ekitala kikunaku olw'enkomerero.
the day of the Lord, the day of judgment, Mukama tagenda gusparing agenda guzikiriza. So Mukama agambye nti mu kiseera kino ekisembayo agenda kusanya ogusogo. Isaya ali mu 7 olunyiriri olusooka. Naye nga tuzze tulaba ku bikulu ogusota guno gwogerwako sitiiri nanyirenda nyinyi nyo sizisomye ezogera ku gusota guno mundagaano enkadde ne mundagaano empya mpitirivu nnyo. Naye Mukama ate siko tusomyeko ekyo olwakadde kubanga tulina katono naye kasa tusomyeko ekyo ekimu. Bwe tuyongera Bayibuli egenda maaso n'egamba tulaba omukazi oyo ogusota gwa mu entebe yagwo. This is the woman is the church apostate church woman Harlot omwenzi ye mukazi omwenzi ikanisa enyenzi sorry bakoyinse kyokubiri 11 ku Bible egamba for I am jealous over you with godly jealous for I have espoused you to one husband ntimba kwatu obujja obwa Mukama waffe kubanga bafumbiza bbamu omu that I may present you as a chaste virgin to Christ. Yogamba twale eri Kristo nga emberera ayogera ku kanisa ya Katonda. The virgin woman is the true church. Yatufumbiza bafomu ekanisa eri wansi wa Kristo. Kristo gwe mutwe kanisa. Katonda kitaffe gwe mutwe gwa Kristo. So bagandi omukazi ono yamufumbiza baffe Yesu Kristo tumulaba nga omusajja wali mutwe gwa mukyala we. So ne kanisa bwe wali Kristo wali mutwe gwa kanisa. So yagamba nti yatufumbiza baffe omukafiri okugenda tubanga tukola enkola z'obukafiri tuenda ne Setaani tubeera Bible emuyita malaya omwenzi akola enkola z'obukafiri eza Setaani okola nga ziyingiza mu kusinza oyo omukazi malaya Bible gweyogerako. So omukazi ekanisa efaanana bweti ekola ebikolwa ebyobwenzi ebyokuva Katonda Bible still agiyita malaya omukazi omwenzi. Bwe tuyongera Bible egenda maaso negamba bigambo bino omukazi otumulaba Bible emogako kubikuleso yo 17 omukazi oyo malaya omwenzi atudde ku nsoya ne omutwe 7 n'amayembe 10 mitwe gyo 7 Bible gaba kabaka 7 batano bagwo omu wayi tujja kuyiga obonnabbi obwo ate amayembe 10 bakabaka 15 n'abakulwa kufuna bwakabaka bwangu buyinza bwabwe ne babo buyinza okumala n'ensolo okufuga n'ensolo okumala essaawa emu tujja birako ensi yatemamu ebitundu 10 tuzo tubiyigako mu bufunze. Omukazi ne yakutte ekikompe kya zaabu mujjudde empitambi emizo gy'obwenzi bwe. This is purpose a golden cup in her hand. Tulabanga basembera tulaba ekikompe kya zaabu mu mikono gwabwe nga bakikutte muyinza okuza tuwaayiriza naye mubiraba ebyo byonna byonna ngayambadde engoye myufu neza akakompe tuzo tubira bigambo ebyo ngayenjeddwa ne zaabu n'amayinja g'omuwendo tewali kitalabye. Tulaba okubala sapuli okubala gundi that is paganism. Tulaba kafiri abali batuga paganism mu biseera biyise. Tulaba enkola z'obukafiri eziri mu Kristaayo ng'emisalaba egyanjira obukristaayo kitaliwo before. So abantu bavudde ku nkola entuufu kati batandise okusamira n'ensi nga bwesamira. So obukafiri nyina wakyo oba mwita nyina wawe ezo mizizo gyonna egy'ensi gyava okwo. Kivudde nti mu kitabo kya Bible emyaka mingi okuva emyaka 260 n'okusukkawo ekereziya ng'esibye Bible tekkiriza muntu kugisoma ngokukusanga osoma Bible muzizo. Era kyo bandi bakola ebikolo bingi nnyo natandika okuleeta candles emuyinza okulaba basamira candles basinza bali ku bukafiri Bible bagitadde ebbali batandise okupromotinga paganism into Christianity ne batandika okuformingawo kye bayita the Roman Catholic Church from Rome pagan Rome Roman Empire mwe yava n'ensimba okwemirandira n'efuuka Roman Catholic Church. So ngenda kubanga maaso awo nkwata ku masimu ne tumazeyo kyakuyiga kino naye njagadde obbalaga ebigambo bino woman remnant dragon ebintu eby'emirundi 3 bikulu nnyo. So mukazi oyo Bible gweyogerako buli bulimba bonna bula mu nsi n'obusamize n'okuva Katonda biri wamu aboluganda. So ebibiina ebyegatta n'omukazi ono Bible yogera ku bikulu 17:5 and upon her forehead was a name written Mystery Babylon the great, the mother of harlots and the abomination of the earth. Ekyama kinene Babylon. It is a mystery kubanga efana ninganga ya Kristo naye ate bogenda deep no wekenenye enkola zino za bukafiri. Kyavula kita mystery Babylon the great. Kubikuliro the abomination of the earth mu mizo jensi kucyenyiche. Enkola zino namakulu ze tulabako za bukafiri Bible kyetegeeza. Bakoise kisoka mukaga Bible kyevude gamba what know ye not that he which is joined to an harlot is one body. Tumanyi nti egatta n'omwenzi gubeera omubiri gumu. For two saith he shall be one flesh. Tubanga Bible egamba nti abiri banafuuka omubiri gumu. So omuntu yenna kasa egatta n'omwenzi bafuuka omubiri gumu naye abeera mwenzi. So ekanisa nenanga tuze tulaba tumaze okusoma ebigambo ebyo Bible nga tumaze okugiyiga tulaba enkuŋŋaana z'amakanisa
tujja kweyongerayo mu maaso waliwo okulagingamu emabega bwe tweyongerayo tugenda kweyongerayo katumuno katono nnyo tweyongereyo katufunemu ku luyimba katono nnyo tweyongereyo Nina walenza sesede azade banji nkuyanja ne muganda we yeyolese bunabyo mwalagulwa butuse bimunyiza bilitaja muliro gwa mutwe guli byocha ebikore mpitambye z'omunsi byakusanukore kiruyi bimunyiza bilitaja muliro gwa mutwe guli byocha ebikore mpitambye z'omunsi byakusanukore kiruyi kabonero kesolo twalabulwa timubine biro kalifunwa teka lyesande lyeyolese nayelabanji mukama waffe yebazibwe katugende mu maaso mpaze tudda ku lutimbe bayibuli egambye nti egatta n'omwezi gubeera omubiri gumu katudde ku lutimbe tumalabe ebigambo bino ate nga bwe biri bwe tweyongera tumaze okulaba nti okwegatta n'omwezi gubeera omubiri gumu bwe tuba tumaze okulaba nnyina w'abenzi bayibuli emwogeddeko katulaba abeegasse n'omwezi kitegeeza be bafuuse omubiri guli gumu bwolaba nabenzi bayibuli kivulayo beta nnyina bawala b'omwenzi she is the mother then she has her daughters bwe tweyongerayo tulaba ndowooza amakanisa ag'enjawulo agaali gatudde aba gatuula buli mwaka okuteeseza ebigenda maaso mu nzikiriza tekubulako na SDA Gavana Diop wuyo mwali mumulaba ndowooza Gavana Diop wa SDA eyo Kaddugala yateeseza yakiikira SDA so nabo bafuuka omwenzi SDA of General Conference egatta omwenzi bafuuka omubiri gumu so obwo bwe bwenzi bayibuli bweyogerako so mukama bw'obanga okyabiriringa mu bukulembeze obwo oba mu institution eyo naawe oli kitundu ku bayenzi abo era naawe oli ossa kimu n'omwenzi so bwe twengera yagenda maaso n'agamba ebigambo tubiwulirize so tulaba nga badressinga era ebigambo omusajja ono byatera okukozesa mulaba ndowooza delegate ate Eva abeera mu ngoye enjeru nga bo bali mu za black amakulu yeye mutukuvu yekka era mu lukiiko lwabeera mu white Eva Signs of Times February nga 19 Bible egamba omwe bona byagamba it is a backsliding church ekanisa ddala mabega that lessens its distance from the papacy ekanisa nakasola nga yekekiteza no wa papa edda mabega te progressing spiritually ebegenda wa setani kutandika kukola nkola za mubi so mukama atulabula baganda bangaba program eno atulabula nga budde tumuna kuga kikerezi bwe tuyongerayo agenda maso nagamba tulaba ndowooza Gavana Diop wa SDA bwe tusoma statement ena agamba mu great controversy page 18 agamba by uniting with the world mukwegattana ensi kwebegatta nayo and partaking of its spirit ne batwale ku mwoyo gwensi they have come to view matters in nearly the same light balanso okulaba ensonga zona ezigenda maaso kyenkana mu musana gwe gumu eza Bible n'ezensi kati balaba mu ndaba yemu kyenkana and when the test is brought ekigezo kinaleetebwa they are prepared to choose the popular side betesiteesa okulonda oluuyi olwangu tebagenda kubeera nga babonabona n'oluuyi oluzibu tebagenda kukikola bagenda ko balondawo oluuyi olwangu batambule n'olu jaga kulaba nga nfundikira ebintu bineeno ebigambo bino nsobole okuona okwata ku ssimu ze nagambyeko nga 2 pozi tulaba olukiiko olutula omwami ono abagamba wase ebigambo bibisewo naye agamba we are all children of God fena tuli baana ba Katonda naye Bible egamba ekyo tebakulimbanga nti omuntu akola ebibi mwana wa Katonda Yokaana 8 munya Bible egamba ye are of your father the devil muli bakitammwe Setaani and the last of your father ye will do mwera mujja kukola okwegomba kwa kitammwe
he was a murderer from the beginning yali mutemu okuva ku lubereberye and abode not in the truth yasimyorera mazima because there is no truth in him kubati muli musana muye mazima muye when he speaketh a lie wayogera obulimba he speaketh of his own ayogera biva mu bibye wa mu bibye for he is a liar kubanga mulimba and the father of it era kitaye wobulimba tulabanga babagamba we are all children of God emukama bagamba Bible gamba ba kitawe Satani abana ba Katonda bawulira eddoboozi lya Katonda abatali bana ba Katonda bawulira eddoboozi lya Satani kyabuda gamba ye are of your father the devil era mwagala okukola okugamba kwa kitammwe kubanga he was a murderer from the beginning era tulabanga abantu abakyawa mazima bagala okukola obulabe kwaba bagabuulira tulaba papa bwatirimbula abakristaayo kubanga bulabe bwa mazima bugakyawa ngawe zemba gamba nebina bingi bize bikola enkolezo okutirimbula abantu aba opposing ensinza zaabwe n'enkola zaabwe babatirimbule babasse kubanga they are of their father the devil era bagala okukola okugomba kwa kitaabwe Satani katuyongereyo ku timbe ngena kubambuza edakika 10 nkwatiya amasimu matono nyaga my son mwana wange mukama abulirira mu ngero 6:2 my son mwana wange keep thy father's commandment kwa kyagiro kya kwate kyagiro kya kitawo for the commandment is a lamp kubanga ekyagiro tabaza and the law is a light no teka musana and the proofs of instruction are the way of life no kunenyoka okuyigiriza makubo kubo lya bulamu mukama agamba mwana we kwate ekiragiro kyange atulabula obutegatta nabatakiriza atulabula okukola obutegatta nabalabe ba musana nabalabe ba musana gwe agamba to keep thee from ekiragiro kya mukama agamba to keep thee okukukuma ekiragiro kituyamba kikutukuma from the flattery of the tongue of the strange woman okuva kubulimba n'okusikiriza n'okusendasenda kw'olulimi lw'omukazi ono omwenzi abagamba ndi mwena muli baana ba Katonda but he is lying last not after her beauty temugwa mulwa bulungi bwe in thine heart mitima jammwe neither let her take thee with her eyelids yadde okubanga abatwane ne kwegoza kwa maaso ge oba entunula eyo kikwegonza kyabudagena maaso n'agamba for by means of a whorish woman mu nkola z'omukazi ono omwenzi a man is brought to a piece of bread omuntu aleetebwa eri akatundu k'omugaati abaka emmere abaka okulya abaka sente and the adulteress will hunt for the precious life Tiero omwenzi ono agenda kuyiga obulamu bw'omuwendo ngero bwatugamba agenda maaso n'agamba but her end is bitter as wormwood kubanga nti naye enkomero ye ekawanga omususa sharp as a two-edged sword nti esala okusinga ekirala ky'obwogi obubiri her feet go down to death ebigere bigenda mu kuzikirira her steps take hold on hell nti ebigere bitambula nga bigenda mu ggeera mu kuzikirira abantu tibasobola kukiraba ne mukama twabula their steps are moving they are taking hold to hell bagenda mu kuzikirira ne bazibya amaaso agenda maaso n'agamba babagamba okugatta ensi simanyi mubeere omuntu omu simanyi mu entalo ziggwewo nenge behind that agenda zaabwe zakulaba nga bawakanya Katonda agenda maaso n'agamba highways are movable amakubo ge gavaawo gayuuga that is thou canst not know tosobola kukimanya gwe gwamaze okuwamba agamba no they tosobola kugamanya hear me now therefore mpuliriza gwe kakano o ye child gwe mwana and depart not from the words of my mouth sova ku bigambo bya kamwa kange mukama akugamba kutegeeza bigambo bino mfundikira nga gamba bigambo bino yakwata masimu remove thy way far from her jama kubo go wala nnyo n'agage and come not nigh the door of her house tosembera milyango gya nyumba ye lest thou give thine honor unto others sikubanga ow'ekitiibwa abalanda kiwa Katonda ekitiibwa kyo kyewandibadde ogulumiza Katonda n'okiwa abalabe ba Katonda mukama akulabula alabula kanisa ezikola ebintu binene okwegatta n'abalabe b'amazima agenda maaso n'agamba bigambo bino nga nfundikira and thou mourn at last n'okaaba ku nkomerero when thy flesh and thy body are consumed ng'omubiri gwo n'ennyama yo byocheddwa abizikiriziddwa Zabuli ngero 5 olunyiro lusooka pa 12 bigambo ebyo byonna nawe biri mujja kugenda musome bigambo ebyo so tulabanga papa atambula asasa agenda mawanga gonna ag'enjawulo tujjukira oli yali Iraka agenda asasa n'amawanga ag'enjawulo naye tolanja peace eyo gya promotinga nti peace eyo yabuuliza eri ekigambo kya Katonda but this peace is to promote the apostasy against God's word so temulabe bigambo bino byembagamba baganda bange muzuukuke obunabbi buno bwayogera ko tubulaba butuukira maaso gaffe nya abantu bambi bebase tugenda kwata ku masimu katuve ku lutimbe tukwate ku masimu wena mawuga kwata ndoza
tufundikire program eno lyabisaba batereke namba y'essimu kwate essimu nga 2 oba oliawo mu dakika zine 10 esigaddeyo tusobola kubanga tubako abagala okubuuza babuuzayo ekibibuuzo enamba y'essimu obudde tuba na butono naye mukozesa essimu gye batadde ku butimbe so season eza ministry temuzikubako mukubeko eyo eya studio gye tuba tuwogerezeganyako naye alina ekibuuzo buuzo oba alina kyoyogera mu ddakiika emu tukoote n'abalala. Alo? Alo? Hano nze mbadde mbuuza ssebo. Ssebo. Isirayiri yaba 7 sidde ekkiriza mu Bayibuli oba bali ku bintu birala? Webale nnyo ssebo. Kanzemu ekibuuzo ekyo. Isirayiri ng'eggwanga lyava Katonda kubanga lyagaana n'okukkiriza Yesu Kristo ng'omwana wa Katonda. Isirayiri mu kiseera kino kirogeramu nga bwe nabaga mu mulundi oguwedde baliwayo dda mikono gy'obwa paapa kuba tujjukira nga balitongoza baliwa independence yaalyo baliwayo dda era terikyali ku nkola ya Katonda. Mukama we yali ekanga ekifulu kwa Yerusalemu n'agivaako eggwanga yalivaako n'asigaza abantu abalubatu abamugoberera abayigirizwa n'abalala bagondera eddoboozi ne bakabona abalala bakkiriza omusana bambi batambula ne Katonda n'agenda nabo mu maaso Yesu Kristo n'abalungamira bagenda maaso n'omulimu. Naye abaaganira eggwanga lyolabiri lyo teri ku mulamwa gw'ekigambo kya Katonda liweereza bwa paapa era enkola zaabwe n'ebisiyaga in fact byatongozebwa mu Isirayiri batambuza zige parades amakulu lyagwagwa wala dda si ggwanga lya Katonda nga bwe kyali Isirayiri ey'omwoyo Isirayiri ey'amazima so seri ey'omubiri nga bwe kyali ebiseera ebiyise. Alo? Alo? Alo Sebo. Sebo. Simanyi mpeereza yo Sebo. Wanyi Sebo? Simanyi mpeereza yo Sebo. Mukama yeebazibwe bali kuwuliriza na kukuba Sebo. Amina no brother Sando okuvene na suti mukono. Mukama yeebazibwe muganda wange. Amina Sebo twebaze nnyo lw'empisa Mukama kwongera. Amina Sebo Mukama akw'omukisa kubeerako ng'olaba ate n'okuwagira. Amina. Amina Sebo. Alo? Alo? Amina Sebo Mukama waffe yeebazibwe Sebo. Oyogerako ne ku gate ya Odongo Edmond ndikabanga balaka. Mukama yeebazibwe Sebo nsanyusa okuwuliza. Wanyi Sebo? Mukadde waffe yeebaza network emusumbwayo Sebo. Nbasenze ekibuuzo kyange. Sebo. Oyo mutabani wa Kasani okula kusemi kutuuza. Sebo kuwulya ebuuza. Ye yajja kwene kabamba ndala tumulabako ne gwe tukulabako. Kale katufuna omulala. Omulala nankubiranoza ku ssimu ebeeganye network. Naye tukusaliddwa nnyo Sebo. Alo? Alo? Hello. Alo Sebo. Hello. Sebo. Sebo. Hello. Alo Sebo nkuwulira. Yes, hello. Sebo oyogera nkuwulira. Soede kumufuna katukwate abalala. Alo? Hello. Sebo. Yeba yuko Sebo. Kale Sebo Mukama yeebazibwe namwe. Omulimu gwokola tugweyanza nnyo. Mukama yeebazibwe bali kusiima. Kati nze kyembadde mbuuza. Sebo. Banene abasumba abafera abantu mwakomye omulimu mwagukomyawo. Ku Tuesday tuwako Sebo nga tugenda maaso n'enteekateeka eyo n'amasimu tugata ne mubuuza ebibuuzo naye nza tobatobeerako. Ku Tuesday mbadde siri bulungi kati ekizibu abantu bawusibwa nnyo. Ku Tuesday tujja kuba tusinkana ku programu emu ne muganda wange Sam Kakande. Mpozi n'ekirala. Sebo. Kati omuntu ayagala okufuna akola ki ebyo ebikogerako bye biri wansi. Enamba ezo ojja kubako ezolaba ebbiri MTN ne Airtel ne YouTube kwetuli WhatsApp byonna. Kale Sebo. Kale muganda wange bali kuba Sebo. Alo? Alo? Hello. Sebo. Hello. Alo Sebo nkuwulira. Anti ono Odongo Edmond kwamba balaka. Sebo Mukama wange nsanyusa okuddamu kuwuliza. Twafunako omukisa okulako mutabani wa Kakande oyo. Sebo.
naye twagafuna mu munajjako jino kubanga tuleka mu lugo nnene nnyo agezako kubaako simu ku Tuesday tasobola kukuyitamu bambi sole nenga tubitaga kabamba omwana akafunamu omulimu gwali gw'amaanyi ngenda kubanga twogera ne tukole pulogulaamu natesebo kubanga yati tuli basirikale natulaga okuwuliriza Katonda nimubala omulimu Mukama gw'abakozesa kubanga taata we ennyo kabamba sebo era abasirikale bonna mubalakisi bateeka kandi nnyo oba omwana akubeyo nayogera bw'ati Mukama bwongera omukisa amiina asigadde nze Brigadier Wani Kabamba Balaki amiina sebo ojja kuba ku ssimu tujja kwongera okuwuliziganya eyo gy'ola ku screen Mukama akuwa omukisa teri ali waggulu wa Katonda Katonda yayinza byonna era asinga byonna alo ali ku ssimu alo hello sebo sebo mbadde njagala kubuuzako nti no ng'olunaku olwalapukya olw'abantu oba Yesu Kristo badyokomawo na mukulu nakyatye ennonda abantu be bonna wanaabawo akakisa konna akalala okugenda mukulu olunaku olwalapukya kubanga ekibuuzo sitegedde bulungi hello lapukya mbadde nkubuuza nti olunaku olwalapukya nakutuukawo wanaabawo omukisa guno omulala guno ogenda mukulu kale sebo webale nnyo sebo mpozi nga sina kuddamu simu ndala nakadde kanzoka katusiibudde naye lapukya njigiriza ya bulimba mukwano ganga la programu eno gye bayita lapukya yo kubanga abantu bagenda kubatwala nga abamu tebategedde era njabala kakatambi abamu ayigiriza lapukya enkokkula okwekyama naye Mukama agenda kujja nga tumaze okulaba agenda kujja buli liiso ligenda kumulaba eddoboozi lye ajja kujja eddoboozi n'okubuumwa kw'eddoboozi eddene eddoboozi ya malayika omukulu ekkonde eri ya Katonda buli muntu yenna ajja kumulaba mu kujja kwe naye tegenda kuba omukisa gwakubiri omukisa genda kubeera gumu gw'okujja kwa Mukama waffe balisanga nga beeteeseteesa bagenda okutwala naye before kujja kwagenda kubeera ku close of probation okugala kw'olujjo lw'ekisa naye after okugala kw'olujjo lw'ekisa wagenda kuddamu okubeerawo ebonyobonyo bigenda okufukibwa after nga bimaze okufundikira ate Yesu Kristo alyoka akomewo atwala abantu be aleke ensinga emaze okuwumula emyaka 10 n'ababiri nga bafudde nga gimaze okugwako olumyaka 10 standing amaze okusibwa mukomera emyaka 10 ku nsi kuno ng'ali yekka emyaka 10 ginamala okuggwako ajja azuukiza abantu be abantu ababisole abantu be yakke nabo okuva mu ggulu obabeewo okusala okuzikiriza kw'ababi n'ebirala binyo mbiyise mu bufunze naye bigenda kuba mu event bwe zityo muganda nga atategedde ojja kuba ku simu eyo tonge tuwuliziganye njagala nkwate essimu emu yokka kubanga obudde buweddeyo essimu emu alo essimu emu yokka ali brief y'abantu alo sebo nkuwulira ndikalema Ronald sebo nsanisa okuwuliza muganda wange imanye empeerezaayo sebo Mukama yeebazibwe bali kusiima munaye nze ndi wa Seventh Day SDA sebo munaye nzikiriza ku ebyo by'obuulirako birungi nnyo bituufu Mukama yeebazibwe sebo kubanga obuulira mazima kale katukomaawo bane mwe bali kuba masimu obudde butuweddeko naye kutuuze tujja kubatuliziganya ssaawa 2 ez'okumakya tujja kubeera mu studio za Munu TV obudde bw'okumakya nga bulijjo ne muganda ngesamu kakanda balina ebibuuzo abaga okuyiga ku bannabbi ab'obulimba obudde bwetubeera nabo nga tuyiga pulogulamu eno mugiwagire yeetaaga obuwagizi bwammwe mu nsimbi ne mu birala byonna enamba z'essimu ezo abaagala okubuuza muzikubeko emu ya Airtel wali waggulu endala ya wansi ya MTN musozi zikubako YouTube channel mugende mu subscribing kuliko ne video zetuze tulaba kuva mwezi gw'okuno omwaka oguwedde tubaddeko nga tuyiga ebyokuyiga bino tubadde wamu ne Munu TV nga tutambula ffenna mbadde nsaba mukozese enamba ezo oba YouTube channel mugendeko video zaffe kweziri ebisigadde tujja kuyiziganya ku simu ezo Mukama bakuume okusinza okulungi katuddemu ku Tuesday olw'ekisa kya Katonda. Sure Word of Prophecy Ministry. Tulina okulwana tuwangule ensi. Main TV, woli wetuli.
Shukrani Herbals tusangibwa ku Kaleere wano okulinaana Kisto Market era nga tulina eddagala lya Herbals lyonna omuli erya pressure, sukaali, kabotongo, ania, kigalanga, asima, kifuba, bano bakadde migongo ginnuma, magumba gannuma n'endwadde endala. Shukrani Herbals tukola